Batoma, Kurani sitoma. Batoma, piti sao sisi ya batoma. Waliyo batoma, waliyo abataki nisanti katonda ya mbaba mwesika. Waliyo, zemba ita batoma. Leyo waliyo batomiyo. Waliyo abataki nisanti katonda somono kole minene choli. Waliyo, zemba ita batoma. Katonda ebintu byakola bibera byewuunyisa okusingira ddala batakkiriza kyasobola okukola lwa nsonga abantu bye balowooza mu ndowooza zaabwe bikyuka nnyo n'ebyo katonda byakola yesi bwalowooza omuntu abantu we bagambira nti alemereddwa katonda abaana bawa bawa essuubi omuntu oyo okuwangula aha era omuntu katonda kamutuusa ku buwanguzi waba wababuusabuusa bangi balwawo bakasiza ddala aha lwa nsonga ababeerako balowooza nti omuntu waaba omubi alibeera bwatyo talibaako kuyambibwa aha abantu abo babeerayo gye tubeera lwakuba ekibi baba bazibu bakutegeera naye manya buli w'olibeera ng'otuuseeko ku buwanguzi abalijo okusanyukirako tokambanga nti bonna abo baba mikwano gyo kuba mubaamu batoma. Waliyo batoma, waliyo abatakkiriza nti Katonda ya mbaba mwesika. Waliyo zembaita batoma, leyo waliyo batomiyo. Waliyo abatakkiriza nti Katonda asobola okukola ebinene gy'oli. Waliyo zembaita batoma, ofiisi gy'okolera waliwo abeefula abagy'okwebuuzaako nga naye mwabo mubaamu abasooka kasobanga ofiisi eyo yiyo bizinesi yo wabeerawo abagy'okugulako ebintu nga naye mwabo abasokulabwa b'omulimu gw'okwokoloyola lwova mu ddwaliro wabeerayo abagy'okulambulako nga naye mwabo mubaamu abaali balowooza nti nno jja kufiirayo yanjula omwami w'omwe mikwano gyo ekina gy'okusanyukirako mubo mwabo mubaamu abaali bagamba nti ku lukya tojja kuvaako yingira ennyumba yo ku kyalo balaga nti basanyuse nnyo nga naye mwabo mubaamu abaali bagamba nti olimba tosobodde kuzimba lw'osasula looni n'ogimalayo balaga bakusabira nnyo nga naye mwabo mubaamu abaali bagamba nti kake jja kutwala omusingo abantu we batyo yadde babaayo tobasaako nnyo birowoozo kuba tebamanyi tebirema abantu ate bibeera tebireme Katonda. Waliyo batoma, waliyo abatakkiriza nti Katonda yamba abamwesiga. Waliyo zembaita batoma, leero waliyo batomiyo. Waliyo abatakkiriza nti Katonda asobola okukola ebinene gy'oli. Waliyo zembaita batoma. Bakuli wala, neba lye yomba no jobera. Chinuma, kasto babu bibo